Abatuuze okutabuka ne balagira poliisi okujja munaabwe ku kyalo babadde bamulala okugula ebintu ebigambibwa okubeera amayembe bye bagamba nti yagatuukiriza nkati gasizeewo okukwata abaana bamuliraana ekitiisiza abantu bwe bagambye nti gaagala abantu 9 kyokka nga gakafuna 17 bokka bino byonna biri ku kyalo obusagazi ekiri mu ggombolola y'endajja mu disitulikiti y'ebuikwe obuzibu bwonna buvudde ku baana b'omutuuze okukwatibwa ebintu ebiteberezebwa okubeera amayembe ne bibajja ku ssomero era olutuusa waka ne batandika okwekuba ebigoye babayokezaako eddagala ne boogera nga bibiri amayembe agaleetebwa mu Sidi Rashid kyokka nga agaanye okugaabya agasuubiza yaleeta emijini kuva luli tumaze ennaku nnya tetwebaka tubonaabona n'abaana ate ng'aleeta poliisi ayagala tukolaki ajja akulewo ebintu bye tulyoke tuwone nze abaana bange tebanuma abaana bange abakazi abalamba ababonaabona nasiri nakukola kirasiri nasiri nakukola kirasiri Kino kinyiza abantu zine balabula musede mbe bamugambye nti singa abaana bamuna bagenda ne bafa bagenda kusanyawo amakage sina kindi nayo kumuta bamuwone What are you talking about? Musede adukide ku polisi nga kale muyambo okwata abantu abadde bamutisatisa okumutta kyokka polisi bwetuuse ku kyalo ate abatuuze ne bagitabukira okujja ku kyalo kino okweyingiza mu nsonga z'amayembe zeetasobola abatuuze batabukidde polisi okusooka okwata abantu ababiri musede babadde agamba nti bali mu lukolo okumutuusaako obulabe nga mwe mulina okumenya enju ye amakage gali mu maaso tugendeyo tulabe nga makone Polisi wetadde abasajja bano ababiri eyisa abatuuze ne batuula mu lukiiko lw'amangu ne bakkaanya abaana abakwatiddwa amayembe bajanjabibwe mu ngeri esoboka kyokka ne balabula obutatwalira mateeka mu ngalo olwavu alwaga nti kati kubulako abantu aba babiri kati biri abaana ebintu byogera babiyamba ffe abantu ababiri ani agenda okufa oba ono yagenda okufa banze oba ani kati ffe awo kitulumye and the problem was the suspect somebody has got a mayembe which is disorganizing people in the village nti era omuntu yennyini alowoozebwa okuva ku ebyo alina amayembe ge gatabudde tabudde I had to jump into the vehicle immediately plus my team to come and assess what is on the ground Oluvanyuma abatuuze beekyusiriza ne balabula poliisi obutaleka musidde ku kyalo era poliisi nekkiriza okumutwala. Oluvanyuma era poliisi ekitegeddeko nti abatuuze babadde bateekateeka okulumba kitaawe wa Musedde Ali Mukama ono nga muzeeyi eyazimbirwa akayumba emmanju wa waka wa Musedde nga baagala kumutuusaako bulabe kyokka naye n'aggyibwawo poliisi ne mutwala ng'ono agambye nti mutabani we yamuleetawo oluvannyuma lw'okutunda ekibanja kye n'amuzimbira akayumba akalinga essabo. Ennyumba enzizibwe sinna we naasulanga. Akanyankanya akayumba kabadde kanyamba kenapangisa kebaatunda. Gezaako okwogera ng'abamu bakuvuvuba nga bagamba toyogera oyo ajja kututta oyo toyogera oyo ajja kututta bannange tuli kuvuvi nnyo. Sigenda kuddayo ng'ambe ate njagala ndabe famire yange oba bagenze mu kyalo simanyi oba bakyali eno banjagadde okubuzaali jajja
nyo mwitanga atagenzi. Mukasa Chivumbi ya kusaki degulia ino kulabu KDTV. We are protecting his life. But my problem, there's no problem.